Amanya abampita Mbereju oba Kasozi Aloysius ne abamanyi abasinga bamanyinga ya Mbereju Azaanya ne Ndiga badde nzenga nsaba obuyambi mu nziruukirire nsobola okumaliriza ennyumba yakoma mu kkubo nga mpita mu bivvulu bye ŋŋenda okukola wamu ne Ndiga nyumba teggwanga ate eggwanga bali ba yakoma mu kkubo nange ne baŋŋamba neyambe yambe nga omuntu ng'okusaba kukooya naye kati nze njagala mu nziruukirire nga muyingira mu kivvulu kyange kyenzaanya ne Ndiga wamu n'embuzzi mperekeddwako abayimbi ab'enjawulo bakomedian bangi ngenda kutambula Uganda yonna kubanga eggulire baalira ennyumba yange ng'egutte naye okutwala enzikiza yonna ewagira kusaba naye ewagira okugaba kaakati ku luno mumpe nga muyingira mu kivvulu kyange weŋŋenda okikola abo ab'ebugerere ab'eyiganga ab'ebusoga ab'omwankole ab'emasaka ab'ebuddu mwenna mwenna Uganda ogyetoolooza nga Mbereju alwana ne Ndiga mulingi jakwerekerwako baboxa abayimbi ab'enjawulo bakomediani bonna bayeteeseteese okujja okunyambako tuzimbe ennyumba nange nsule mu nnyumba kubanga kati tusula bwere enkuba eno yona yona yatugwereddeko nga womanyi nti eri ennyumba aba baagisitula yakoma mu kkubo ndinga asula kati mu kidaala nayo naye balimbeebaza batuuka we batuuse naye nange njagala neeyambe ng'omuntu munyambe muyingire mu kivvulu kyange ngenda kyetolooza era ekivvulu nkituumye Mbereju afune ennyumba kubanga kati nsula mu kisereta kitundu baali sente zoteekamu ebivvulu lwaki siza okwesa okuzimba ennyumba anti era nsaba buyambi kubanga agenda okuyimba sigenda muwa sente agenda kuyimba buyimbi naye baana abagenda okuyingira be bagenda okumpa sente era neekawo siteegi n'ebidongo ebidongo era bonna bonna banyambye buyambi echarity gye bampadde buyambi kakati gwe agenda okuyingira okusanyusibwa ogenda kusasula emitwalo ebiri omutwalo ogumu ng'aperekeddwako abayimba awalukagga bonna bagenda kubeeramu bakenzu bagenda kwetoolola Uganda yonna nga bayamba omulamwa gwe Mbereju afune ennyumba ave mu kitundubaali oba Mbereju vva mu kitundubaali dda mu nju obaogerako bwogezi oba bakakasa nange mbadde ne kati wano twayawukanira ku guli yonna neetandika okuzannya masomero ne Ndiga buli we ntuuka ne Ndiga kati ate mu bivvulu eby'abakulu nga Easter era bampita ne baŋŋamba era bwe abantu baga isi ono omusajja gwe twalaba ku TV abukedde wano ng'alaja n'ennyumba ye egudde kakati bo ne bampa amagezi ne baŋŋamba ddayo ffe tugenda kuwerekerako nga tuyimba gwe bw'ozina n'ekiriga kati kyanjawulo ki ky'otegese kubanga ebyo balinga ababirabye okumala akabanga Ndiga nga bagirabye ngeti era bwe omuntu bwomugamba nti ngera kuzannya ne Ndiga alowooza nti oba muntu yayambala ekkutiya tibagirabangako wano wentambulidde wanooka wano mu Kampala ekitundu ekitono ennyo kiringa eighth oba kimu kya munaana kyekimanyi nti nzannya ne Uganda yonna temmanyi bangi bagamba tuwulira omusajja era naliko ebusoga aye omusaada ono azaanya n'entaama naye ekituufu abamu babuusabuusa naye nga kya ddala kati njagala ngibalage layifu era mugimanyi bulungi wano era tujja tubagiraga akatambi nanti wabeerawo ekyenjawulo newakati kuli kwegatiddwako n'embuzzi embuzzi wali ogirabyeko etemasama mu bbanga zomanyi zekola nnyo emikwano n'ebisolo okusinga abantu omuntu akuyuwa n'ekisolo kikuyuwa kati embuzzi oyogera otya nayo bukodyo nze nasoma embeera z'ebisolo goyinza okuba wasoma embeera z'abantu manya nti kati kinyinze kati kisanyuse twagira bakoo togirwa nkoe Ndiganga ekuba omupiira togirwa nko ng'ekyuma amazzi osubscribinga ku YouTube Mbereju ala gyokozesa singo Mbereju media services ojja kulaba vidiyo zona osubscribinge era akakasente kajja kunyamba eyo ku YouTube nga ng'enzeeyo bakansindikira abamanyi bya YouTube mbufunze ekivvulu wategese kyakuyamba kugira nnyo okuva nange nsuleke bwero era kuno okulaba amatama okuzimba mpewo empewo ezimbya amatama era kati bwasikaali mbusobolerada kubanga nsuze nnyo abaana bange bonna bambereddewo mukyala ambereddewo tusula tukuuma ekiro oyinayo gwe mulimu omulala gw'okola ogw'okuzannya oyinayo mulimu omulala gw'okola ogw'okola nkola gwakuzannya mu masomero nze ndi entertainer nali presenter nembiwummula lwaki okufunayo omulimu omulala gw'ogattapa kati ng'okwokusuubula era kati enkuba etonnya era tulima tugenda eyo nempangisa ennimiro yika abiri yika kkumi kati nayiye ebijanja nange situdde neeyamba banange muyambe omuntu eyeyamba kubanga neeyamba nekwatiramu gana amabavu goolaba gankumbi
ni mayika 10 ezebyanyi za kasuri bwezibazibaze atazi nyambe ko nange kubula mu bwa bulijjo naye kubiranga mbira nsabiriza bikasera